Okusomesa n'okutumbula emirimu gy'emikono oba egy'omumutwe nga gino lyerimu ku makubo agamaze okukakasibwa nti gayinza okukendeereza ddala sinakindi okumalawo ekizibu ky'ebbula ly'emirimu mu ggwanga lyattu Uganda n'okutumbula ebyenfuna mu maka. Abantu bayize bingi kubanga nakati basabye abasinga contact teri agenda kusoma natasaba contact kweyongera kufuna bumanyirizo. Okuteekateeka emiroso gy'ebyemikono buli mwaka lyerimu ku makubo ekitongole ekyewannakyo ekiyitibwa Sawa World kyerikozesa okwagazisa abantu n'okusomesa okutumbula emirimu gy'ebyemikono n'okuyigiriza abantu naddala abavubuka abangi nga bwe kisoboka. Mbayambye mu mbeera egamba buli antuukirira sinkaluza tuteesa nampaayo akatono olw'amakiri ogemba nkuŋŋaanyiza nemuyigiriza naye agenda akola bibuto. Wabula obutafaananako na myereso emirala gye tumanyi okubeera emidaala gyokka mpozi n'abantu abakunnyonnyola ng'oliko ky'obuuzizza wana abatestesi basazeewo okuteekawo emidaala ate n'essomero ku bbali awo we basomeseza buli agadde okuyiga byalabye ku mudaala. Ne bamala ne bajja ku musomo guno bayiga bingi era ne bayiga n'engeri y'okwekulaakulanya. Omwoleso guno gubadde ku Sheraton Hotel mu Kampala era nga ab'ekitongole kya Sawa World be bagutegese. Baba dukanyazi banki ez'enjawulo nga bigattira mu kibiina kya Viga Doctor batandise kaweefube w'okusomesa abantu okwekuuma endwadde wamu n'okweggya mu bwavu. Tetwagala bwagazi mu gavumenti mujjuzizza abantu mu banka naye nga bannayuganda temubayambye okufuna ekintu kye bategeera okuseevinga. Akulia ekibiina kino Aruna Kyeyune agambye nti bagendereddemu kulaba nga buli munnayuganda afuna ki kyakola saako okwejja mu bwavu. Work activities kwejja mu bulwadde then ne twekolamu n'emirimu emirala egitutambuliza awamu. N'aba American Chamber of Commerce bategese omwoleso gw'ebyobulimi ogendereddwamu okusomesa bannayuganda ku nnima ey'omulembe. Mu byoleseddwa mwe muli enduzi ebitooke n'enkota z'amatooke ennene ensigo ez'ebimera eby'enjawulo emiti egikula amangu n'ebintu eby'enjawulo ebiva mu bulimi omuli butto amajaani agakolebwa mu miti egya kayitunsi n'ebirala. Omwoleso guno guyindidde kuwuma gwa kumala ennaku bbiri. Habert Kamugisha nga ye mutegeezi okuva mu America Chamber of Commerce ategeezezza nga bwe bagendeddemu okuyigiriza bannayuganda ennima ey'omulembe n'okulaba nga ddala abavubuka basobola okukozesa obulungi ettaka lye balina mu byalo. Uganda omusomo guno gujja kuyamba abannayuganda mu ngeri nyingi kubanga twa bayise bajje balabe bayinza kuyiga kuva ku bannaabwe bayinza kubuuza abalimi babalunza bulungi. Obedu Tale yakusakidde guli erino ku Bukedde TV.